love as the word love. Love God like never before. Love yourself. Love your people. Love your friends. Love, the word love. Exercise the true meaning of love. Bano kwagala kyoyagala kyagale. Nayo kusinga yagala Katonda we yagale. Yagala omwami wo, yagala mukyala wo, yagala abaana bo, yagala abantu bo, yagala mikwano gyo era mukwagala okuba oba osobola. Baako b'okwonako ku kasimu. Baako b'okwonako. Tobakeera nga bw'okeera Katonda, bakwoneko ssaawa ssatu awo nnya. Sindikire ka message aka good morning. Hope you had a good night. A very good night. You slept well. I wish you a good day, successful day. Bako gwoyagaliza. Keranga kumachano omutima ogwagaliza.